abasajja ba Museveni ababadde bagenze okununula bana Uganda mu makomera e Dubai bagobedwayo kakumi. Lindirira video mu maso. Dr. Kano Kizza besigye finally ayanukudde Muhoozi kaine rugaba atenga byo ebyannalongo wa AK-47 biranze rabadaba ayogedde kyabaviiriddeko okwawukana olutalo rasa wuno alangidde Vanessa munnange yamu disappointing Bambi atenga bo abantu babiri be bafiiriddewo mu bukambwe obw'ekitalo ngenda kubanga mbikutuusako mu bulambalamba gwene subscribe nga tweyanza gwena tunaba nga wandyagadde okutwegatako ekigambo ekyo ekyolengera mu kakala aka redi kyokonako obuterevu ogenda kubanga otwegaseko wena comment ezosobola okukitulekera mu comment section notification bell osobola okugiteekako munnange n'osobola okubanga ofuna notifications ze buli wetuteekayo video mpya munnange okubajjukiza omwami Salongo mutale mwa agwe tulina ye omwami oyo akola ku nsonga z'amaka ebyenfuna asako n'endwadde zitategereke koyagala genda bweru wa gwanga visa eganye oli bweru onoonya omulimu gwe buze omwami oyo mukubire ku namba y'essimu gy'olengera mu kasitika okumanya ebisinga ebizibu bikuyitiriddeko obungi egwe mukubireko finally omwami oyo asobola n'okukolerako ku online WhatsApp nawe yawo yakokombera eba ekusombuye muganda wange ntandise n'omwami Bruno K omuyimbi wa munange olunaku olwejjo omwana omulenzi oyo yagenze n'atukuba obufaananyi ku mukutu ogwa Facebook ng'alina omwana ow'obuwala mu buliri naye ng'amukwese feesi nga bw'olengera mu bifaananyi ebiri ku mukono ogwa left abapolisi bamugambo ne batandika okupoloka munange ate bikoze bitya bikoze bitya naye nga yamukwese feesi abamu ne batandika okujja ebifaananyi by'abawala ab'enjawulo naye nga ne pressure asulomita yabuzeemu abamu nga bagamba oyandibanga repi pressure asulomi naye munange Bruno agenze olaba omugambo guyitiridde okutokomoka n'asalawo n'atugirayo omwana ow'obuwala mu kavideo n'agamba nti yoyo ye yabadde mu bifaananyi era is the mother of the kid is it to be kale byonna yabyogedde naye nga ebiseera bino finding a love it's not a easy thing bannange era gwe woba ogizudde we have to say congratulations Bruno K ate nga ye mwana muwala TikTok amanyikiddwa nga God Vivi famous TikTok oyo muna Uganda naye nga gava mu nkubo galaga nti yaguddewo account yaba OnlyFans. OnlyFans kitegeeza nti omwana oyo ow'obuwala aba agenda kutandika okusharinga ebifaananyi bye eby'omubiri abasharingira evidiyos ez'obusegu nga mumusasula egwe kyona kyona kyemumusaba okubawa omwana omuwala oyo aba agenda kukola ki ekukibawa naye nga account eyo tosobola kugidownloadingako tosobola kukuba screenshot ewabulanga byamwe mwekaba only fans nga abalaga buli kimu mugamba nti do like this nga akikola era nga account yeyo gyeyaguddewo agenda kuba nga atandika okutunda omubiri gwe munnange kuki ku internet ennaku zino abayimbi abateho basuse okwegerageranya n'abayimbi be basanga mu music industry okugerageranya Bebe Cool Bobi Wine wamu ne Jose Chameleon abo betwanise kale ba legend bwe tuba tuwogedde ku ba legend era mabega utwala ba gravity omutujo munnange nga agezaako okuteeka abantu bano wansi abantu bangi munnange ne bavayo ne bamuwulirirako naye tuba tukyali ku gravity ate ne yangu mulo nayingira yangu mulo onaku ra love day n'ategeeza nti Bebe Cool musically munnange tayina kyatugamba era agambye ayagala bato wakatiwe ne Bebe Cool mu music nti ategere bulungi ki kye bayita music era yangumula tutegezeza nti we baleeta music Bebe Cool ayina kusigalayo wabula ye yangumulo najja nti tayina wasobola kumukwata musically bwatyo bwatugambye nti yasinga Bebe Cool musically music akikuba nnyo okusingani Bebe Cool neka tulinde kuba Bebe abantu bwe bati atera nnyo okubaddamu katulinde reply ye atenze nnyo kubanga komawo imbi batuseko ya muzemu omuyimbi epase avudeyo bwatyo nategeeza nti okuva mu mwezi ogwa Februari omwaka guno gwennyini gwe tulimu yatandika okugenda mu gym nga agezako okuzimba omubiri kubanga munnange yali akoyo okubeera sikini ng'abantu munnange basusse okumugamba nti mutono nnyo era tewali muntu yamu inspiringa kugenda mu gym nga Cristiano Ronaldo era agambye nti Cristiano Ronaldo is such a big inspiration ku mubiri gwogwo so far right now ogwalina
Oruna kwa oralero speaker wa parliament Anita Amongo ngaita ku mukutu gwe ogwa Twitter munange asabye banna Uganda bamuwe ku birowoozo bye baagala olukiiko lwa parliament lutandikireko okuteesa nga ababaka munange bakomyewo okuva mu luwummula naye kino nno tekisanyudde abasengo bungi ku birowoozo by'abantu byenda byekaawo abaana bayomba buyombi bagamba bulijjo asooka kutuwebuzaako bulijjo asooka kutusaba bamala okulaba ng'eggwanga balitattanye kati kwe kutusaba mbu babawe ku byokuteesako biki bye balina okuteesako bamala kale kwegamba abaana bayomba buyombi naye nga munnange oboolyawo takoze mu nsobi kubasaba nti kiki kye baba boogerako kiki kye baba bateesaako mmwe kye mulaba ekigenda maaso mu ggwanga. Ate nga bo ababaka abakyala abeegattira mu kibiina ekya Uganda Women Parliamentary Association Group ebawadde maama Nnaabagereka Engule emusiima olw'emirimu gy'azze akolera Uganda wamu ne Buganda okuli okutumbula embeera z'abakyala wamu n'abaana ab'obuwala era nga bano bakiikiriddwa Honorable Margaret Nantongoziwa okukwasa maama Nnaabagereka Engule eno Bulange Emengo. Congratulations. Olunaku olwaleero poliisi ya Jinja Road mu Kampala eriko ekikwekweto kyekoze okufunza abamenyi b'amateeka mu Kampala era nga gye biggweredde abateeberezebwa okuba abamenyi b'amateeka abawerera ddala nkaaga bakwatiddwa. Ebikwekweto bino bikoleddwa mu bitundu eby'olulango nti bino bijjudde mu munnange enfoho z'abamenyi b'amateeka naddala mu ggombola y'e Nakawa mu bitundu nga Mitungo, Kinnawataka, Imbuya ne Bugolobi n'ebiriraanye ewaawo era nga bakwatiddwa basangiddwa n'ebizibiti okuli ebikozesebwa mu kumenya ennyumba z'abantu wamu munnange n'ebintu ebiteeberezebwa kuba nti bino bibbe era nga bano oluvannyuma basunsuddwamu era nga gye biggweredde 50 bo basindikiddwa mu kkooti okuwoza munnange emisango okuli okumalako abantu emirembe 10 bo batwaliddwa butwalibwa mu kkomera. Nja kubanga nkomawo mbategeze ebinaaba bisinzeko omugennaku ge tulinawo olunaku olwaleero abantu babiri Bambi battiddwa mu bukambwe encha ya lero mu Kampala kubigambibwa nti bano banyakudde ensawo y'omuyindi ebadde mu ssente empitirivu nnyo nnyini ddala naye nga tezitegeerekese muwendo Bambi mu bitundu by'e Kansangawo kitalo nnyo nnyinda nja kubanga nkomawo mbatuuseeko amannya gaabwe badde babayita batya mugulire eriddako naye nga byebyo bye tulinawo so far right now maziga merere kitalo nnyo nnyini ddala emyoyo gy'abagenze omukama agira muze kitabani omukulembeze w'eggwanga Jeno Muhoozi kainirukaba olunaku olwaleero yadidde ekifaananyi kya Dr. Kano Kizza besigye ng'ali wamu n'omukulu w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu n'akiteeka ku mukutu gwe ogwa Twitter era n'awandiikako obubaka buno wammanga n'agamba nti ababiri bano Dr. Kano Kizza besigye asobola okumuwuliriza kubanga ayogera ebintu oba ebiyinza okumuzimba ye nga ye omuntu naye kano ka Bobi Wine apana tewali kirungi na kimu kisobola kava mu kamwa bwatyo bwe yabyogedde oba bwatyo bwe yabiwandise nga bwe mbyogedde muddange naye nga Dr. Kano Kizza besigye avuddeyo n'amwanukula n'agamba nti ayina ekigendererwa ekyokufuna omukisa okwogerako nabo naye tajja kukifuna ayagala nnyo okubasisinkana naye tajja kukifuna nti yefula nnyo kyatali n'okulaga abantu nti mulungi naye nga sikyali era amutegeezezza nti ekikulu mu byonna sinsisinkano wabula ye ne Bobi Wine baagala kimu kukomya obufuzi bwannakyemalira n'okukomya obufuzi bw'emmundu wabula ebyensisinkano abijje mu ndowoozi oba awandiise ki oba awandiise ki ku Twitter tewali kigenda baleetera nga bo kusisinkana bwatyo bwamuti munnange ebya Rwasa ne Vanessa tebinnaba kuggwa babiri bano beerangira mu kaudio kengenda okuteerako bonna beerangidde Rwasa yagenze n'agamba Vanessa talifuna musajja alinga ye ate munnange ku luno Rwasa omutima gwandibanga kukoze ki gwamenyekera ebyaddala kuba Vanessa kye yamukola Rwasa abadde tafunangayo omukazi akimukola omusajja watu n'ategeka okwanjula n'awa ssente omuwala n'atategeka kwanjula n'adduka n'emisinde kwegamba Bambi Rwasa kyamuluma nnyo era buli interview gy'agendako ayogera ku Vanessa ng'ekirooto ekyentiisa sigenda kubikwogera wabula ngenda kubanga nkuteerako odi yeeno eya just 1 minute ate oluvannyuma nkomewo mbongereyo n'abalala naga Bobi Wine n'abaani munnange bye yakimye e Dubai baani be baagobye e Dubai nga bagenze okukima abaana birindirire mu maasawa Vanessa
Bilevi tutobita. Tutobita luto. Nze ntandika utandisi wano. Nja kutuse kilala. Nja kutuse kisera. Ndate gugu mfunako senti. Nange ninga muimbi. Yela kutani kukube chivuru. Kata umaisa leze bapade. Hehehe. Ntuchari munta nikuwa ntadikuwa togezako jine tila munta ondoba kuyomba guma otunuro labe uja kweta mwaka kase ate ngatula chokoze kwazi tibaji mwenza kumkora olide nika tituwa atarachima niti go swala kati ya wala wangazi nswali ila wawo mwezo video zila kutande kumbo mukombi wawo tasi daba anabonze sasa da abana bolo asabanangi abana bajolonzo batadde mutako tibona nabo bakula roza baba chaku chitibwa mukwano nabo bakula bewu nyachimanyika tibeju sanadda nda kubakazi akazi nabafule embozi abasajja emyaka gye babera ku TV nga bagenze kulanga business bogera ku byabufuzi bogera bitwala gwanga maso gokera kumacha na yamba esutiyo nogenda ku TV ngolinga tuteo luimba olinga tuteo ya kalango ogira kuba kazi ogu tibikuwe unyisa au tulako wansawo nochu ee rada la chitufo ina Vanessa hey bilevi tutobita tutobita luto nze ntandika utandisi wano ebikuwe kweto vyo kujaba na Uganda Dubai bichi agendera dala maso eranga unokuwa ruwalero hechibinja hechoku bili hechaba na kumina batano hechiatu se kuchisawe ntewe wadenga muna ngebia itinganye inti yaba naba nova wambidua oluvanyuma nebateke wa mudroni inebatuwali wa mupaka bulio mwage nde uwe ngababe waza kubatuwala mumakagaro batishagulani center mu eke Bobi waini emagere unokuwa ruwalero hechibinja hechoku satu chitu se Uganda Uganda era nga kibaddemu abaana 10 n'ababiri munnange all thanks goes to his excellency Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine kubanga munnange singa tewatandika kintu kino singa baganda baffe bali ye Dubai bakyalajanira mu makomera geeyo webale nnyo munnange tata webale nnyo webalire ddala munnange tubadde tukyaliyawo abaana babasomba ng'ate government ya Uganda testukiddemu munnange nga esindika ambassador ku makomera e Dubai nabo mbo batandike okolechi okununula abaana e Dubai tujukira bulungi tibaganda baffe bano babadde bakabira government ya Uganda nga bajirajanira munnange mutujja mu makomera ekisuse tetuina sente twala bakoba minister benja ulonga bavayo nga bagamba inti temutulajanira kubanga sife twaba twala e government ya Uganda ne Uganda eina ebyokola okusinga okubajja e Dubai era singa si his excellence Kyagulanyi Ssentamu munnange kukola kawefube wa kujaba na bano Dubai baganda bafaba singo bunji bandi firide e Dubai yeyo abana no batabuse olwalabye bano abakungu ba government nga bagenze mukomere Dubai mbo baze kubanunula batabuse ne babagoba olw'obusungu kubanga balajana do kubayamba ne batayambi wabagamba balabya his excellence Kyagulanyi atandise nabo lwe batandika kwegamba munnange Kyagulanyi Ssentamu wamanyi era muleke kumutwalanga atali wamanyi kubonga omwami oyo muzenga mulaba byakwatako wabaki kutteko amazima gogerwako nga tolisa nga to mu butufu nga toze kusaidi ya ni gundi Kyagulanyi Ssentamu bwaba akutte ku kintu munnange kigendera ddala maso ni government situkira mwenda kuterako ka video kano ka second zingana ato oluvanyuma nkomewo tweyongere yona malala Nyoko.
kubira temutu yamba mulinga na matako Biebyo munange bibadde mu kkomera e Dubai abana bo bagamba ensonga lwaki bagobye abasajja ba Museveni babadde batutte butuwazi bigambo wabula babadde tebagenze kubayamba ebyebyo ebibaddeyo naye nga munange tuweze kwa saidi eno ensonga za nalongo wa AK47 ne rabadaba tezinnaba kugwa bikyaladira ddala jajjayi chuli isima olaxinga bwe mumanyi nti mpulidde kakuba avuddeyo natuwe ensonga lwaki nti ababiri bano bakoze ki bechaye yagambye ayina obukakafu lwaki bechaye kwegamba jajja inchuli sigenda kubikwogerera wawula gwewe neyandyagadde okubitegeera elaba video ya isima olaxi tusisinkane mu video edako ababaye emwera bamba gala nyo rabadaba yali amanyama nyoyo omuwala olokuba basoma bonne nengo isima itwatandika 14 dedi omuwala oba omuntu gy'asimbula n'agenda mu Europe n'omala emyaka esatu ebintu omulaba that person has changed completely to the person you know before. Omuntu watuuka mu Europe akyuka nnyo kino siba kigamba kamiliyoni ne mugaga gwe kamiliyoni omukazi gw'omanyi mu Uganda si gw'okyamanyi Flavia Namulindwa gw'omanyi si gw'okyamanyi si y'oyo gw'olaba mu America. Kaima ne muga kaimoti jana leito ni namubiru negezo gende wa leito ni namubiru mulanda mwumala mwe nye zaji ngomburi na labadaba na muga ambachi eyo time jostu ya mwe vyo mwato ina mulibu omukazi abaye asanyu kakubangu omukazi azaddeko ngali Europe nadde Kampala na ayagala omusajja omulala ne bigana na leto wokusatu abera ng'omusoto omulumeko chovora mkodiyo uri ya kala nduku kame na gano chusa password king in jail ove Uganda mtu na kutuwa Europe na utukira mu apartment ove na chetuita king in jail king in jail kubanga abakazi na uwa waba ise mbitu hinjo leta haba ya eva nu omukazi na ya inoteka we mitendera gende lila nyocha liwo unageza kuleka unaze Kampala nga alimu miaka asatu mweta na anana ingira Ameriko wala anda oja kutoja kutamumbola bali barunda na ye mwe gende lezi mabuka mwa mabe Kampala nga mwa galevi we demo tukeri ogaziwe omwana omwami achiwuli demu naga kabule nga ne mwodi bosinga dibosinga okubeera omumbo wane muddu awulira nkugambye empapula okumanya zibu ku sande ngoberera nnyo pulogulamu gye bayita kivebu ki empapula za kampumbi empapula za engule ziri zirabika ng'eziri oke n'empapula za alabu zirabika ng'eziri oke nayo oyinza otuuka ne weegomba ali mu kampu teri mpapula nzibu nga za alabu Allahumma salli kabirati bululuna kulabu ye ditamine bumunyiza na gas kia genze kwa appointment bumunyiza bota mkoli na vya gara ndo abantu waba ita mpapula za alavu na woi nubba wa saliuti uofu nila sitampe semba yo hey, tanaba badja mku wa flying pan imba manyi gonya tekuburi dangeriri mnyanja no gana mumbu manti nadda na bitano ikizoke nayo olugero lwange lufune mwekyo okuyiga naddala ng'ogenda va Kampala ng'olowooza mbu simati wa yene kumazaako bulaya atuuka ne sekisi naaba nga si puloyalite omukazi ng'oyingira n'afuluma yali afuna sekisi ow'essaawa e Uganda e bulaya wadaki kumi n'eziyangwaze nkyankeera n'obeera ng'omuntu